Mukama mulungi olunaku luno olwanga 13 omwezi gw'omunaana 2023. Katonda atukola bulungi nnyo buli musajja yamuwa olubirizwe. Olwaleero lwe lunaku lwa Rashid ne Yudaya. Eno eyitibwa Baana ba Nambi Media. Bana tugigoberere. Genda ku social platforms zaffe zonna okwetuli otusangeko emikolo tuba nakyo Baana ba Nambi. Anonya Kulwani Seka tugaseke ngaleze mpola awo bannange mulaba mutya oyo bwetutyo wangi Yo mwani siya kaka ojiraba yakigata kyokka jamwetegereza tulambira mu njo nga mutegedde nnyo dozo okulaba naye sofa ye mukulu sofa soko agambye abete bale kutala Mugono gonna mukwano gwa Yudaya. wangi kiraba vubuka mutambuze yambako omwani siya kaka ojiraba yakigata kyokka jamwetegereza tulambira mu njo nga mutegedde nnyo dozo okulaba naye sofa ye mukulu sofa soko sikulaba Tanayise dandi eno. wamutama ne yitaawo saawula embaliga ogende oli wa mulirwana Ye. yita mu mulyango wano mulirwana omugamba omukolo gw'omwana waffe Yudaya gutuuse w'otunulamu olaba wali wasobola okwogera Ye taata mulaba yaayana. Mukulu kandi mutani 10 likwatamba. waawo owange ogwo omutambuze Wangi kitange. yeggwali eyo Mayenze juyo eyalagana okujja muno mu mbeera eno yennyini tuubi ate nga yeffe bamulindwa bazzukulu ba Nsamba ewawo twewogomyeko eyo naye nga tuli bazzukulu ba Katongole emulema wano mu Buddu. Ate mukulu nsaba nkutegeeze tuzze basatu bwe tuti nze ne mwannyina nze ne jjajjange ate twabadde tukyali ewaka mukulu nzikiriza jjajjange n'antema kutu n'aŋŋamba mwana wange w'obulenzi bino nga byetaagamu obujulizi. Mukulu era nebaza Katonda omulungi ow'ekisa jjajja yatulagiridde okugenda e Namugongo era bwe twatuuse e Namugongo ne tusangayo omujulizi atayinaayina ekizito muto ono w'emmamba. Mukulu kankutegeeze kyogamba kizito omuto muli mukulu kankutegeeze ekizito omuto tuli naye era ng'enkokola zikwolekanye bwenyi abeewange omwana ono mukubireko mungala bayinza okuba abategere gye bajja mukulu n'akutegeeza bwe twabaddeyo e Namugongo ne tufuna oyo ekizito omuto batulagiridde bulungi nga tulina okula. abeewange tukube engalo ezaccwa abaana batubaanirize Eze muwamanga nti kuba Rashid ne Yudaya bino yikize taata enkata ya gituwe anagirabangako abeewange omwana ono mukubire mu ngalo ebintu alabika ajja bitegeera toyanziza temunnaba ku kikola ekyo ye mukulu eno ebuddu tulwafuna covid mwamagenda omuleeta ye mukulu ambagemenga obudde era tegembere ddala muganda wange ali byuma situlayo eddinda temwawukana nnyo nabalwadde ba sukaali tawukanye nnyo mwebisobozeekube tukyaliyo kubaza ez'essaawa eno zituuse ye mukulu era budde bwebwo ate mbalinako obuzibu tubadde tuyigizaamu awo buli omwandoza watudde kati awulira ng'anywedde eno gyozze buddu nga bakubireko mu ngalo ez'amaanyi era oyo ow'ekyaddondo jjajjaffe polekamu kakooza
yamuteekerateekera ojja genda mu kiwandiiko ekyo ojja ebibego 2 tuvugirize yamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe okwetooloola ensi zonna. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Tupeegalera akaluleza amaanyi zibakakatini twese kati mukulu abo bonna tugassa ebiti byonna tetugenda kwawulamu tusanyuse nnyo okubalaba naffe okusanga era nnyo abaana bawala ate bafukamira obudde bugenze ate mulaba asigadde waggulu oyo we budinka tusanyuse nnyo era nnyo bannyabo muli mutya bannange mukuliko eyo mu saaluuni n'obula baddamu ogwokubiri kambaddemu katono era nnyo bannyabo oli anyumidde waliriwo oli mubuzeemu ogwokusatu yekka aliwo taata muleka atulalizo gamba omusajja namugiridde kale mutule tusanyuse nnyo okubalaba eno gye muzze mu mamba ate nga muzze buddu twaniriza abagenyi era olw'okubalaga nti twaniriza abagenyi abaana bange ababakozeko omulimu ogw'okubateekateeka oba muli balamu oluyimba olwo lwennyini kabajje batubuulire ebibadde bitya gye bagenza okugenda afande tumukwasa afande addeyo kiri kitya tufunyeemu abalwadde 2 ne mubakkiriza abalwadde abo 2 omu tumujjanjabye naye ate omulala tugezezzaako kubanga tumusanzeemu obulwadde bwa hidaya layisi sooka obuuze ku bagenyi bano eradde banyabu eradde basebe musibye omukya banyabu musibye omukya basebe kuliko amakulu kimanya agenda kubanyako byazwe kati baliranyaganye n'oyo oyaddako oyo abeera wali mu nnyo kkumbu mazima wano kati ono ejjajja omukulu mu lujja okubireko mu ngalo era nkirabira ddala era ali awo kanula yazze naye atya waali awo ate bali tubeere benkanya basobole okubanga batulabira ddala baleme twegobako bayinza okugamba tebatulaba mukkiridde nammwe tukkiridde naye ate wa mukyala kitiibwa obutetenkanya bw'abaana awo nno mukulu no teweekunya nga bwe wagambye nti be bajjajja bagenda n'agaawe bajjajja mujje mukaveera mwambalemu balinga bano ab'entebe nazze nabo mulungi musibuka waffe mumaera naffe mukulu otulaba wamma bawala bange tufunye abagenyi oyo mwoyo temutunulayo nnyo atandise okubeewaanisa ate munange atakuwane si yajja ofuna temutunulayo nnyo taata wammwe eri eno musooke mubabuuzeeko abo eradde bannyabo mukuliko amakubo awo nno mukulu toyinza kwewuunya era nga bulidde amaloboozi gasse gakidde naye era kitegeerekeka abaana bange nammwe mubalaba mbalaba era naye waffe ndowooza obawo musobola kubatunulako abo n'otazimba mutima baana bange tufunye abagenyi musooke mbalamuseeko abaagalwa tusanyusa okubalabako okusanga nnyawo tusanyusa okubalaba bassebo naffe okusanga nnyawo eradde bassebo eradde nnyo nnyawo musiibye mukyala tusiibye wano maama mukuliko amakubo tupakiseemu katujja wa yudaaya yaali atya bannange mwana gwe toyogeranga ebigambo nga sinza akugamba taata awo nno mbadde nnengezaamu kubuuza oba ddala kyetwakiza okimanya eki waliwo byoyagala byesimanyi mukulu n'akutegeeza edda niyinza okukugoba wano nze ndi mukambwe nnyo wano mukulu otaseeba ku bano sikyadduse kati ngumidde eddala eradde bannyabo musibye mukyano bannyabo mukuliko amakubo naye bannyabo beeyo boogera kama yebale kubatambuza
Anti olwomanya mukazi munnaabwe bw'aba yababuuza wankiwulira nnyo eri omwana muveeko era ajja tubuulira ekituufu kati ono akulembedde obabuuzaako ye mukulu gamazima ono tumuteekateeka kubeera mukadde wa kkanisa obwedda mmanyi nno oyo naalwanira ntebe ng'agenda entebe eri ku airport era ali wano yeegezaamu abakadde mu kkanisa we bali balaba kati ayagala kujjawo bakadde ba kyaki ebyaffe byakatonda oweereza senituuka n'owummula mukulu awo nkitegedde ate nawe mulimu gwabwe okuteekateeka abaweereza abajja ate oyo andabira mugali 40 oyo nno wakitiibwa nnyo webalaba ng'okyabakulembedde bulungi bakubireko mu ngalo ez'amaanyi taata agamba tusiinye taata olwansiinye mutusungire tumujibye tujanjawaze bannaye n'akaluulu ekiddako ekyokubiri ye mukulu onkoze bulungi n'obakulembera ye taata mwaze ne tubaaniriza nga ffe abaganda ye mukulu yabaddeyo ebyokulya ye mukulu mukadde olwataddemu essaala ye mukulu nagenza okulaba mubiragako ng'enjogera y'abavubuka ye mukulu nemmanya nti ndina abantu abatuufu ye taata kati abaana bange baze ne bababuuzaako ye mukulu enkola eyaffe ey'abaganda era nga bwe kiba mukulu era obutamala biseera ye mukulu nga bano abasiikira entoka ebinyeebwa olwo bw'atuuka omusanga abisinga omuze tusiika byakiga n'ebiseso bibo kyokka ne yeemenya ngenda kukusaba ggwe ku lwabanno ye mukulu era okulemberera yiga eyo mu dde ebweru ffe twongere mu maaso okugenda mu maaso n'okukola enteekateeka zaffe ez'awaka mukulu nebaza mukama bulungi buno bwakoze atusobeseza tugamba temuvaawo awo musigaleyo nga ewaffe jjajjaffe yatutegeeza bw'obanga oyogeranga n'omukulu obaako engeri ky'omutegeeza amanye nti mugenda kuteesa nsonga era mukulu nsaba nkutegeeze tunakiiba mpola awo wooli wadde olukuba lutonyerera eyabadde agezaako okumperekera ajja kumperekera lwampaka nsaba nkutegeeze nti bino kye tuleeta era mukulu nsaba nkutegeeze ono ye yasoma ebyo byonna ono yali kubyokebera emitindo era mukulu nsaba nkutegeeze bw'anaabeera ku emitindo nsaba onsanukulireko taata omulage nti nno kino kye tuleese temulitto wadde kituufu kanyweko oyo nno tutagolaba anywamu kulwabente walibola bananga bente pengaleza amaanyi tegeoyoddala wakakase oli muzzukulu wa katongole mulaba akola kyayagala ekyo kyakola kikolaba kisobolera nno ddala bannanga baleete mutandika ogamba ate ate omusajja akola kyekyo so naataka tegwaliko gwanywa nedda ali mukebera oba ddala bituufu byali mukukola sebogerera ddala bujungire tukoowa ate wamanyiro okugoberera mwali mumanyiro biri eri byonna aye no mukulu agenda kyagenda okuddamu okukola lindako katono webimunino katumwa leterayo entebe 3 muli babiri leeta entebe 2 oziteeke wano bafune negirasi banywe nati bagwereetedde mukulu tubadde tugerezaamu aye muvudde eri muze mutanze kunkwasa badduwa mukulu nawe osobola okwegerezaamu n'okakasa nti kyetukuwadde tekubaddeko wadde ensonga n'emu ekuziyiza wadde kintu nekimu naffe ono mukulu waffe yakebera mukebezi kebera tatusooka okebera mukulu wange kati tubisiimye mubisiimye bino byonna bitwale tewali buzibu tozamba kwadde omukulu akuwoogaana mukulu nno n'akutegeeza sibukuwadde onkubirira osigadde bino oyagala bikuyiteko bimana okubuuza ensonga ng'otandika otya nemwanyina omulungi jangu mukwano bino tulina obikwasaganya ffenna wewetegeezaako oyo nno gwolaba oyo nno yo mukyala damale ku programu ya prime radio kumaca oyo yakwasaganya ensonga zonna era ffe tubeere nga ffe tugamba seetula gisindike nga wammwe yali eri yatabulamu ngamba emboozi awo nno mukulu ensonga gye tujjidde ya buwangwa ya nnono era nga yasimba abakulu bano bonna nsaba batukkirize mu bulungi obutalina tusobole okuba nga tukka abeewanga abaana mbakubireko mu ngalo ez'amaanyi batwadde ekitiibwa saba nno mukulu nzikiriza nkutegeeze bano bonna boolaba bali wano oyo nno nga bwe nagambye yakebera ebyewaffe mb'ekika kyenti ono nno gwolaba ye mwannyina omulungi mukulu n'akutegeeza nti tuzze wano kubanga waliwo mu lugyalo eyatusimbira ensonga bane mutuule temwagala kola lugambo ate mu lugambo mwalumanyiira era yakiri kityawo kulwanigaya yeah.
Senga tugaseke engaleze mpolampola awo bannange mulaba mutya oyo bwe tutyo wangi otyo buuka mutambuze yambako tugenda ffenna kulwa Rashid ne Yure mwebale nnyo ensonga muki tukwasaganyiza eddala mukuludooza gwe ne bwoddayo ebi byonna obitadde tweyanziza nnyo tweyanzege mukulu nzikiriza soka entuuse na bino wammanga balintuusizeeyo nyambako wadde munnaye alinaana ebibye tabalirina bibye bino si bibyo n'onsonyiwa ate omukulu ebisinga byonna ogenda biraba lwa mugagga oyo atudde awo wammanga azze n'akola byonna nange senga webale nnyo okutugabirira ensonga nno gikwasaganyiza bulungi eno nno ali wali wammanga wuli wali omukulu yabikoze bino byonna we mujjamu enkoko ezo ekiyonjo ekyo mulabe ey'omwana w'omunaku kimuwe ku manda atwaliremu ebitabo ku ssomero entebe eno nga tebanakijjawo mukulu era nga bw'atera okukola tatera kuyita yekka ayita n'olubirizi lwe era n'abagereka ate lwaki yasekera nze ffenna jjatusekera awo nno gola ffenna atusekedde tweyanziza nnyo tweyanzege kemmamba ffe tutikule butikuzi nga betwebaza mukulu kutegeezi ebya Buganda byonna ewawano Maria Floyd banammwe nete nti mwazitaddemu luno olugulo olukkirira wa ate okewa mukulu wange tweyanziza tweyanziza nnyo tweyanzege mwebale nnyo golireda twetikira zikiriza kutegeeza taate ebbaluwa ye yali yagyerabirayo emmere tubadde jozi mu luwalo twebadde tukyetoolatoolamu bwe tuti tugambe ebbaasa si yataata munne w'ebbaluwa si yataata ensonga nno gy'olaba ne tujja nayo mu bulungi tukikwase taata ekike ekituufu mukulu ekirala kyenja okutegeeza n'ery'omwana ow'obulenzi Rashid